Behold, your God will come with vengeance, with the recompense of God. He will come and save you. I think this is the message that the world need to hear today. This is the message that the world need to hear today. Yeah. Agamba, kulunjiri yolokomeka. Olwo katandike n'olwokusatu. Olwokusatu agambi, strengthen the weak hand. And make firm the feeble knees. So sikuongea injecting fear in us. People need to give hope to people. This is the time whereby everyone need hope, not to be intimidated. Bananga abantu ana lero bafudana mbatano. Lero chenda bafude. Kakati what is that does? Now yabadana afuna okulwanyisa osobola okulwanyisa embeera, he will die because ajja kubata china hope. When a person loses hope, he dies. Praise the Lord. So I'm here to tell you, my sister, my brother, you are not among the people who gonna die COVID. You will bury people, but they will not bury you. Me, I'm not among the people who's gonna die this year. Not even. I'm still here. Why? Where am I going? For generations after generations. Here I live at Serachton. So you are not going to die. Just have that in your heart. Praise the Lord. Amen. Nagamba olinyorokuna. Say to those who are fearfully hearted. Abaine meme zikozezitya. Emitima ejimaze okutya. Yalabye jjajjawe nga afeekera. Ababaine emitima egitidde. Bw'oli wano mwannyinaze muganda wange obadde otidde ndi wano kugamba bwenti. That says the Lord. This is not me. Ddamu amaanyi totya. Lwaki? Kubanga Mukama agenda kujjawo COVID, agenda kukuyamba. You can protect yourself without fear. Like a soldier having a gun, he can walk anytime. Protected with a gun, with no fear. I think that's what we need. You don't need to fear this time. Teweta kutenda mamonde. Teweta kutia COVID tajja kututta. Lwanyisa okutya mu kino ekiseera mwe tuli. Bw'otalwanyise okutya kwe kuzikiriza abantu. Okutya kutta. Ge mazima. Ndali abantu abafa naye ng'ekiseera kyabwe tekinnatuuka. Why? Because they are feared. Oli azimba ekigo ndagabana lino italo teliwona. You were born. I've seen people dying of AIDS, and I've seen people get healed of AIDS. I've seen people nebabeerawo myaka n'emyaka nga balina sirimu ne olabayo omwana amukwata ku makya olwo bamugambye nti wamufunye ne ataweza wiiki. What kills this person? It is not AIDS. It is the fear that occupies the heart. Verses 3 and 4. Munyweze emikono eminafu. Mukakase amavivi agajugumira. Mugamba abalina omutima omuti. Mubeere n'amaanyi. Temutya. Laba Katonda wammwe alijja n'okuwala na COVID. N'empeera ya Katonda alijja n'abalokola. Alijja n'abakola atya? Nze nkimanyi eggulo nabadde nsaba ekiro naye nga mpulira munda munze conviction ne contentment. I was here. Natandisaawo nga byakusanga nenkiwulira
oluvanyuma lw'abatabani bankubanga baadde bankubidde essimu neyangamba taddi waffe ali tututidde nnyo nebya mukama nenga mukama ziwa Peter musumulule muwonye kaakati muwonye. That's how I started praying. I ended up praying and I began to pray, but nga mpulira confidence munze that COVID is leaving and it will not kill you people unless when you fear you kanga wile fulono wa bulijja asobola okutta nga olowooza nti COVID yakusse. Because of that I've had so many scandals. Ogenda mu ddwaliro ng'okola n'okusenyiga, ogendayo ng'okola ng'olina n'ekifuba. They don't even test you of COVID. They just say, which word should we take you? Do you want a special word or you want it general? Why? Because even doctors are in fear. And they don't know what is next. Bwe tunaaba bakusomoka kino ekirwadde tulina osobola okulwanyisa omwoyo gwe bayita okukola kutya. Kubanze ndabye damages, a lot of damages. Why? Because fear. Abantu babakubye emiggo babaleese embale mu mitwe. Lwaki babaleeta embirwa mu mitwe? Mubatya COVID agenda bakwata. So they are beating people. They are making a lot of damages. Agokulwanyisa kye bayita okutya. Tulwanyisa tutya okutya nga twambala okukkiriza. Tukkirize COVID tajja tutta, COVID tajja tusaanyaawo, ab'okufa baakufa, ne bw'atandibadde COVID babadde baakufa. Believe that. Amen. Put it in your heart. Nti abafa essaawa zino ne bw'atandibadde COVID ne babadde abatuufu ab'okugenda naye nze siri wagenda. Let that fill your heart. Instead of filling your heart with the fear, what am I gonna do? Kakati wano mpita wontya, lero bannange omuntu amalako atya, abantu abamu tebagala babula kupama na mayumba. They even fear to get out of their compounds. Why? Fear. Mukama yebaziwe. So we should not fear. Amen. We should fight fear. Fear tenja kulema kujja, naye we should fight it. Kubanga we are human. Okutya kw'okujja naye tulina kulwanyise. So don't allow fear to dominate your heart. Tokkiriza kutya kujjula mutima gwo. Hallelujah. Tokkiriza kutya kujjula mutima gwo. Kiddemu ekyo? Tokkiriza kutya kujjula mutima gwo. Oluyitugambye olwokuna nti n'abo ababadde balina emitima egitidde mubagambe baleme kukola kutya kutya. Simanyi gwe kutya kubadde bw'oba. I breathe in and I breathe out and I relax. Kuba kati mmanya ne bwe nfuba mu kufuba kwange sikyalina kye ngenda kuzza. Let me give it to God to do his will. It is time we give everything to the Lord. Teri kintu kyanyiizizza mu period eno ng'ababadde bakuba abantu emiggo. Abantu bayala, they are confused and you are beating them. That confused my head very much. And I was thinking whether the government is watching that. I was confused about that. People are desperate. They don't know what to give their families. They are not working. They don't have money. And you are beating them, creating more anger in their head. Nenga mukama katola era ulina lintambula nga nzijaza nenga mukama yogera ko n'abasajja bano balegere nti ekintu kye bakola nsobi. People are angry ate babakuba baleeta obusungu mitima gyabwe. So bandi bawadde kola deri babasomese musomesa, put on a mask, distance, don't associate in congregation which are not unnecessary. Very simple. So ekyankwatako nnyo kakati okutya kwe kuleeta ebyo. Omuntu yenna bwe lwati alekeraawo okulizoninga. I will repeat that. Omuntu yenna bw'aba atidde his reasoning capacity erekeraawo. Kyovola buno kasimanyi kiddako. Lwaki tamanyi kiddako? Kubanga olwedde omutima gwe gutidde. Omuntu atidde taddamu kulowooza. That's why omubulamu olina okulwanyisa kye bayita okutya. Bwe olwanyisa okutya ogenda kulaba nga ofuna revelation. When you fight fear, then you get revelation. Embeera twetaagisayo revelation. We don't need fear, we need revelations.
mukama atubikulire agandi ensobola ki covid wali kino naye tasobola. We will never have that revelation of why we go through this nga tuli mu kutya kola tamanyi kiddako muntu akoze atya kakati. That's the state where we are. Nga naba tuli waggulu bolowooza nti bagezi the physicians kuba nabo batidde, they don't have the revelation for what is coming next. So okutya kumalawo okubikulirwa. Ensonga kite tunafuna kubanga nze banengeze ndire ekintu kinnumya omutwe. Covid bulwadde bunafu. Covid afa walagi virus efa amazzi nga otaddemu sabbuuni naye banga kati myaka ebiri tebanafuna ddagala. Why do you think so? Naye ng'ebirwadde nga Ebola kyebalukawo omwaka ogwo nga bamaze okufuna solution sina mwaka myezi ani Ebola naye nasebo kolera yewe buchafu si buchafu Ebola buli obulwadde bwe eri virus ekuyingira nekutulamu omusaayi enywa bigundi liver omusaayi nekukufubutuka nga kukuvaamu ng'oliga eyabisa omutima liver within just one day wa day. Naye why is it that COVID akyabuliddwa eddagala? Lwansonga nti abantu ensi yonna yatya kati tukyabuliddwa abantu abafuna okubikulirwa okutuufu to what is the right thing to do with COVID. Kubanga byonna bye bali mu kukola essaawa zino they are just fidgeting. They are fidgeting. Yesu nakibagamba mugende ku bantu ne extra small zonaka simaka kati ate extra zenaka simaka ate kati waliwo eddala eraga buli omwa everybody is trying to find out why. Kubanga buli muntu ali mukola kutya mu kutya. Kakati kyetwetaaga essaawa zino si kutya. What we need now, we need the revelation of God. What is God saying? Katonda agenda kuwala n'eggwanga era agenda kutukola tutya kutulokola. So toddamu kutya nalweiso, toddamu kutya my sister. God is gonna save us with his mighty hand. Kubanga okutya kujjawo okutegeera. No. That is fear. You must fight that. The Saturday. I knew that man obulamu bufuukuka omubiri gufuukuka era tuba tunyumya n'oyo ne mugamba no gusobola n'okya ku makyagulu omubiri nga guvuddeko ng'osigaddewo kasekero ne bakasanga mu in a jokerly manner. Ochatambula. Naye nga kuboli God can do anything with your body. He can do anything. Mubiri n'omuleka mbuli. Omubiri ne gusaanuuka ne gugwawo n'osigala ngumba. Naye nga kuboli God can do anything. Kama yebazo. Naye we should not fear. Kema sima nno mwe mwizo kulowooza nti ndi mukusaaga. Naye okutya kujjawo okutegeera kw'omuntu. Okutya kujjawo okutegeera. Abantu bangi abalemereddwa okukola ebintu ebituufu lwakuba batidde. Tamanyi kiddako abalala osanga beewanise ku mirabba. Abantu abeetuga tolowooza nti beetuga lwakuba nti waliwo emyoyo gye bambadde. Waliwo omwoyo gwe bayita kutya oluusi olw'okiddako tamanyi kiddako akoze ensobi tamanyi kiddako. Then he kills himself. People abantu bakola ensobi n'akuba omwana we mutali bugenderevu n'ava nakati ki ekiddako bannange okutya ne kumwambala n'agamba kati simanyi bagenda kunsiba oba myaka emeka neyetta. Naye nga teyamukubye mu bugenderevu. It was a mistake. Then nobody was there but the baby is dead. But when fear embraces, somebody go, he gets a rope, put in the whatever, and hang himself. Sweet. Omusajja so omwana we naye ne yetta. Yene yetta. Yeah, I heard that by the way on the TV. Yene yetta. Bamusanga mu nnimiro omukazi nga mulamu naye nga ye afudde. I saw that on the news. Why fear? Fear destroys a man. Bannange tulwanise okutya mu kino ekiseera mwe tuli. Revelation ezitandika okujja ziba za kufa. Weerabanga bakutadde mu ntaana. Olaba abantu bakaabira. Olaba abantu bazise. Because your head is full of fear. Akati okufa kukumaze okwambala. Namukwano gwange yabadde agamba ti omusajja yabadde ayogera ku leediyo nandabye ddala bwe nalwala ennaku ezo ssenyiga n'ekifuba byonna buli nateekanga omutwe nga ndoota nnyo nyanfa
Nenga bintu byendota tebitegerekeka. Oluteko ngolota bwawa muka. Ngobadde enfudde oba akati ngodamu oluteko oluteka ng'omutwe ng'alota. Why? Kubanga olweddo entiisa y'okufa. Erimu gwe olw'obulwadde obukutte. Kakati ebirowoozo byo byonna all your head is occupied with death. Tosuubira kulootayo kintu kiki kirala okujjako kufa. Kati okutya mu bino ebiseera tetukwetaaga. Mukama yeebazibwe. Era nze kyobalaba ndi against abantu abali mu kutubikira buli kaseera. Gwe sigenda kuziika sandi agadde nnyo bamumbikire. Mazima. It is good to know, but wali abantu abatali bagumu nga ffe abatya okufa nga sempereza. There are people who fear death. Nga bawuya gundi yafudde nina mukwano gwange yankubidde essimu jjo ku makya saawa zabadde nga nnya nanga musumba sikitegeera waliwo omukyala yalagudde mbu bapasita bonna bagenda kufa ne mugamba baani musumba nze mbadde nkweraliikirinde kuli bulungi ne mukasiina wanuka ne senfuma afudde kyokka oli batugamba nti yabadde yavuddeko okusijeni ne mugamba bannaaye bw'oba owulira ng'essimu yetandisa okuliyetiibwa gigyeko obeerewo nga tolina amawulire gonna g'okola otya g'owulira amalala. Bannange mbawulire ekitta abantu ekibaleetera obuzibu mu bulamu kutya. 16. Tosukkiriranga kuba mutuukirivu. So teweefuulanga asuukiridde mu magezi. Lwaki ggwe okweraliikiriza? Lwaki ggwe okweraliikiriza? Kiri kweraliikiriza? Oba kwezikiriza? Okwezikiriza. Lwaki ggwe okwezikiriza? Kati oli yabbaye buli yono gy'asomeye ebigendera babiraba. Omaze okunywa ku kyayi oba ku ekigirasi ky'amazzi. Soka onywe olabe bulungi. Mukama yeebazibwe. Musumba amasomamu tulabe atidde. Musome olunyiriro 7:16. Abawoolizi 7:16. Abawoolizi 7:16. Tugenda kufuna bannabbi b'obulimba mu kiseera kino bangi. Abantu balagenda lagula ebitaliiyo. Kubanga balagulira mu kutya. Balagula okusinziira ku mbeera gye tulimu. People are going to become false. Bagenda kulagula endowooza zaabwe. Because fear had dominated their minds. Mukama yeebazibwe. Go ahead, Pastor. Read for me. Ngambye kula kugundi obadde ki? Tosukkiriranga kuba mutuukirivu. So teweefuulanga asukkiridde okuba n'amagezi. Kiki ekijja okubaako? Ojja kwezikiriza. N'oluddako olusome. Tosukkiriranga kuba mubi. Ate tobeeranga omusirusiru. Ojja kufa ekiseera kyo nga tekinnakola kitya kutuuka. Okwatenga ekyo. Ekirungi okwatenga ekyo weewaawo nakiri tokijjangako mukono gwo kubanga ate Katonda anaavanga mu byonna. Amiina. Mukama yeebazibwe. So in this time ogenda kuwulira abantu abatuukirivu ennyo abagenze mu ggulu. Mukama yayogedde nabo kola kutya ojja kugenda ofundikiranga obunnabbi bwonna obulagulwa essaawa zino. Kubanga people now prophesying in fear. Tugenda kufunayo abatuukirivu ennyo bafundikire nga balagudde ebyobulimba. Kubanga they are going to prophesy, their mind depends on what they see. It does what? He supplies the needs of those who honor him. He supplies the needs of that person who honor him. He will fulfill the desires of those who fear him. He also will hear their cry and save them. Tegeera ekyo. Do you fear God? Yes. He will supply.
all your desires. Kati otira ki? Psalms 145 verse 19. Anatuukirizanga kyebaagala abatya Katonda, so si abatidde embeera. Abatya Katonda, tya Katonda agenda kuwonya, agenda kulokola. Naye bino ebyokutya akawuka, simanya covid bannanga atutwala, wowe maama, covid Uganda eggwawo eno ensonyi giraba Katonda ssebo tasobola kumalawo bantu. Katonda wandagaano ye, baba yagala otumalawo tekimwetagisa leeta covid. Bucha kumacha ono oxygen namukyusa, nakwata mukazi kalumezi du yena nabikaminga diluted. Buli munasa foketingira wali nasirikira. Nenga buno bulwadde bukuluma ne bumala nnaku wiki 2 ng'okyali mulwadde. So I think the best way now to do it is coming back to God. Tutegere ensobi zaffe, tuzeenenye, Katonda. Osanga Mukama yagadde bayira ina tuzza ku mulamwa. Kubanga ne Uganda enyingi tubayi twava ku mulamwa. Abasumba balwana bulwanyi. Enjiri tetukyabulira ya kulokoka, tuwulira ya ssente, tulowooza obugagga kyekikulu, kakati abalina ssente bebasinga offa. Oteekwa kuwangula bujulizi. No Katonda yampisa wali wanajja kumpisaawo. Bw'aba yannyamba, bwe kiba kino nakisobola kisomoka, bwe kiba kino yakimpisa, okutyanga kudduka, okutya bakuwangula na bujulizi. Naye bw'oba otidde obujulizi busobola n'obwerabya, osobola kwezzaamu maanyi. You encourage yourself, you correct yourself from where you have been. Janguwa naye Mukama Luisi yampisa wano, bw'aba yampisaawo, kino teyakindokola, kino teyakindokola, bw'aba yandokola bino byonna covid anantwala. Kakati noddamu amaanyi. Waliko nga tolina woosula, kati olina ne woosula, osobola okwekweka. Nogamba nti ogenda kudda mu kyalo, obusiru bukuba mu mutwe buba buyitirivu. Obusiru mubi bw'abayingiza through fear. Kakati okutya bakuwangula n'obuki, tandika oddeyo olwaleero weekuŋŋaanye, ogende Mukama yampisa mu kiri. Luli nalwala, luli banteeka ku nagenda mu ddwaliro ne bantwala, Katonda yanziza teyantwala. Luli wali saawona, luli bwe nali mu mbeera bwe saagiyitamu, luli saayitamu kino, baako by'okuŋŋaanya. Ogenda kulaba ng'okutya okubadde kukwambadde olwa covid, sima gw'ogenda okulya, by'ogenda oliisa abaana, bw'ogenda okuyitawo, ojja kulaba nga bitandika okusanguka mu mutwe, otabige ng'olaba yadde tuli mu biseera bya kazigizigi naye ng'oli mu normal life. Amiina wamma. Ojja kulaba ng'ozzeeyo mu normal life. Ulabenga nembeera ya bulijjo. Nze that's how I see things. Nyambala masiki yino, nyambalira ddala. Kubanga mwerinda. Nina okuba ekyokola kutya. Ekyokuleba secondly, I fear to be injected, naye I know I can't die. Sangala bulwadde kunkwa naye sigenda kukola kutya. Sigenda kufa, ekyo nkimanyi. Zaburi 15. Zaburi 15:12. 19. Agamba nti anaatuukirizanga abo kye baagala, anaatuukirizanga abo bye baagala abakola batya, abamutya, era anaawuliranga okukaaba kwabwe. Yes. Anaabalokolanga. N'olwabiri tusomere ddala. N'olwabiri. Mukama akuuma abo bonna Mukama akuuma abo bonna abamwagala, naye ababi bonna alibazikiriza. Kakati oli mubi, bw'oba mubi ogenda tosigala. Bw'oba mubi ogenda, naye Mukama agamba nti akuuma bonna abakola batya, abamwagala. Kakati bw'oba oyagala Katonda tagenda kutwala. Nze nasoma waliwo olunyiriro ensinga okwesibako embansa banadanga mu biseera bya ndwadde. Zabuli eya 9:15. Kubanga ontaddeko okwagalako kyendiva ndikuwonya, ngenda kuwangaaza nnyo nkukusa obulamu. Kakati nze sinakuta bulamu. Gino emyaka gyange gyagala obulamu okusingawo. Kuba gino emyaka gyatandika kukola, nyingidde emyaka egikola, sinatuuka genda kufa. Ngenda kuwangaaza nnyo, ngenda kukusa obuki. Gundi obulamu obukusoza nga okutya okufa. Kakati okufa si kukwo. Bekuba kukutuuseko kujenga ekyambika. Manyi kye bayita ekyambika? Abruptly.
Suddenly, you just die suddenly, abruptly, you go. Naye toddawo kweraliikirira ku myaka gyo weeraliikirira okufa wakusa obulamu. Kubanga Bayibuli ngenda bakusa obulamu. Leka nalo tulusomedde ddala ndowooza. Ngenda kuwangaaza nnyo, ngenda kukusa obuki? Zabbuli 9:1. Zabbuli 9:14. 9:14 nalo kantusomere ddala by the way. 9:14. Aha. Kubanga ontaddeko okwagala kwo kyendiva nkuwonya. Ngenda kugulumiza waggulu kubanga omanyi erinnya lyange. Bw'onoompitanga nja kuyitabanga. I will be with you in trouble. I will deliver him and honor him. Kale wuliriza kama yagana tuwa kitiibwa. Ngenda kugulumiza waggulu kubanga omanyi erinnya lyange. Alinkabirira nange ndimuyita. Bw'anankabya namuyita. I will answer when you. Why? Because you love God. 16. Okutandika lunaku lwaliro abadde atidde omwogeze ekisa ekyokweyongerayo mu linnya lya Kristo Yesu abadde aweddemu essuubi omwogere ekisa ayi Katonda ekyokweyongerayo mu linnya lya Yesu mwesigwa oyo abadde yeeraliikiridde abadde atidde omwambaza ekisa ekipya ekyokweyongerayo abadde tamanyi kinyago omwongere ekisa ekipya ekyokweyongerayo mu linnya lya Kristo Yesu mwesigwa wabeerawo olunaku lw'olwaliro bw'oyambaza ekisa ekyokweyongerayo mu linnya lya Yesu mwesigwa mukazi oyo abadde atidde omusajja oyo abadde atidde mulenzi oyo abadde atidde omuwala oyo abadde atidde olw'embeera eriwe eya COVID yeeraliikiridde kyanaalya yeeraliikiridde kyananywa yeeraliikiridde endwadde yeeraliikiridde okufa Katonda ow'ekiseera omwesigwa mwongere ekisa ekyokweyongerayo Mukama kubanga Bayibuli egambye mu Bwebbulaniya 10 tetusuulanga obuvumu bwaffe obuliko embeera ennene. Ayi Katonda omwesigwa oyo abadde atidde mwambaza ekisa ekyenjawulo okweyongerayo obugumu bwe buleme kufa mu linnya lya Kristo Yesu omwesigwa omwana wa Katonda omulamu. Bayibuli weegambye Bwebbulaniya 10 n'ogamba nti Mukama tetusuulanga embeera obugumu bwaffe bulina embeera ennene oluvannyuma lw'okugezesebwa oluvannyuma lw'okutuukiriza Katonda by'ayagala tugenda kuweebwa ebyasuubizibwa. Kyensaba mu linnya lya Kristo Yesu, drive fear from the hearts of your people, drive fear from our mind. The only must occupy the fear in the heart. Drive fear away because the Bible says we are not given the spirit of fear. We are only given the spirit of boldness. My God, my Lord, treat boldness in the hearts of people. Treat boldness in the minds of people. Put boldness in their hearts and their soul and their mind and even their body. From today, in the name of Jesus, you fear, we command you away out of people's minds, away out of our families and our lives, away from us. You fear, you devil, spirit of fear. We command you in the name of Jesus. Depart from the minds of people. Depart from people's minds and people's hearts. From today forth, in the name of Jesus, we are not to fear anything. God is with us to save us. God is with us to save us. You fear, listen to me now. You spirit of fear. You came with the spirit of fear. Hear me now. You are not our portion. We are not among those who are going to die of you, devil. Hear me clearly. We are not among those who are going to die. We are to live. Because the Bible said, He will sustain us with life. He will sustain us with long life. Because we love Him. Listen to me clearly. We shall not die. We will not die. We are to live and testify. In Jesus' name. Lord, we bless you. We glorify you, Jesus. You've done it. Thank you for the life you are reviving now. Thank you for the life you are reviving now. Thank you for the life you are reviving. Thank you for the life you are reviving now. In Jesus' marvelous name.